Omuyimbi amanyikiddwa nga Sheebah Karungi, abangi nga mumanyi nga Queen Kama, avuddeyo n'ategeeza nti ye tafaayo ku byakufumbirwa era nga teyeetaagira ddala kubanga buli kimu asobola okukyetuusaako. Oyo nno ye Sheebah Karungi. Ono ye muyimbi omukyala asobodde okubeera obwannamunigina n'azimba empaya ye era nga talinaamu kirowoozo kyonna kifuna musajja kufumbirwa. Bino nno byabaddewo ng'aliko TVM kwe yabadde akola interview era bw'atyo n'ategeeza nga bw'atali interested mu byakufumbirwa era ng'agamba nti ye ali contented n'ekirowoozo eky'okubeerawo nga talina musajja. Mu ludda olumu mutuufu, oludda olulala lukyamu kubanga ssente ze zitambuza obufumbo ate ng'era n'abafumbo banoonya ssente. Kati gwe bw'ofuna ssente osobola okukola ky'oyagala. Naye ye Sheebah Karungi agamba nti talinaamu kirowoozo, kabubeere obwagazi obw'okufuna patana atandike omukwano. Ono nno yayongedde n'annyonnyola nti yakkiriza nti Katonda olwedde yamuwadde omukisa era ng'akkiriza oba afumbiddwa oba tafumbiddwa y'omukisa agulina. Ono nno bw'ati bwe yayogedde nti olwedde Mukama Katonda ampadde omukisa mu bintu bingi, nti nina ebyo abantu bye beetaaga okubeera nabyo era nina ebyo abantu bye beetaaga mu bapatanazi baabwe oba mu basajja baabwe oba mu bakyala baabwe. Ono n'agamba nti alivinga obulamu obulungi era nga awulira omukwano gwa Katonda nti obulamu bwalimu abantu bwe beetaaga. Era nga bino byonna yabyogedde oluvannyuma lw'okumubuuza ekibuuzo nti afumbirwa ddi Sheebah Karungi, bw'atyo bwe yategeezezza. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga ate era okomentingi bw'omala awo oteekeko ka notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lw'embeera ntaddeyo vidiyo. Musiibe bulungi, mweraba.